Yo Gundam, yo get it. Ha, ya muha. Enggak buat COVID. Aiyah. Eh COVID ya ni sebenarnya itu nak gambar. Nero aku mesti akan gambar cido. Abli kasih dan mesti akan gambar. Aku tak kata ini sini nak baru. Tidak semua nak kufa aku. Sa sini post mesti mesti post sini aja tu nula. Ne ya jikola. Nage Kenya gogere kirala nage Tanzania gogere kirala naye nga nigo tulina okujja ko information mutu information ntufu mujja kujiraba bye bina bintu ebitusumbu wa munsi abantu bagamba olulufumo conspiracy egundi eyo eyo dala kyali kikyecho kakati bye bina ebiri wano ngana wano we banakugamba nti kitufu minister kati nga waise emyaka na maso nga bakugamba nti mu mwaka ogw'enkumi ogumu eyo mu mwazi ogwokusatu amawulire gajja nga gagamba nti eyali minisita y'ebyobulamu mu ggwanga Uganda Jane Ruth Acheng gagamba nti yagemebwa wabula bane bagamba mbu teyagemebwa wabula baleeta kaiso obwe kati kakati okiraba ekyo obaddewo ng'okiraba ne kati saawa eno ina owabukakakuki yagemwa teyagemwa okitegedde kakati tubeera mu nsi efaananako bwetyo nga ekituufu n'amazima tetubyawula naye tugenda kwogera nga kituufu amazima tugaleke. Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe. Abatulaba oliko mukutu gwa Uganda Byogere yona gyosinzira okubate nga otulaba webale nnyo webalire eddala se Buganda nsanyuka nnyo buli olukya nga nsangako abasubscribing ze. Nyesanyuka nnyo buli olukya nenda bakaba commentinga era nenda babasharinze nenda babalikinze mu buli mbeera mwebali eddala Uganda Byogere tugamba nti tuli naawe mu buli mbeera ey'okusanyuka ey'okusomesebwa ey'okugatirako kwekyo ky'obadde omanyi atamanyi n'otandikirawo okumanya naawe atamanyi n'otandikirawo okwate ng'oba oliawo otandika okumanya mu buli mbeera bwina okwate ng'etambula embeera ey'essanyu embeera ey'ennaku tubeera ffenna mu Uganda Byogere gamba nti tuli naawe nze kakalambye ansa onaku olwaleero nina omuntu gwe tugenda okubate nga twegattako of course mummwe abamu ku mmwe simupya mu feesi yammwe bati karakita gye tumuleeteddemu ate bambi mbadde temugimanyi nti oba agirina mu mbeera emu oba endala this guy is a researcher ageza kubate nga researchinga ku bintu ebyenjawulo sometimes ebiseera ebisinga omusanga atudde ng'akola research ku buli kintu isiro wa Africa yena amulina ku myaka gye isiro wa Bungereza yena amulina ku myaka gye isiro w'ensi yonna amulina ku myaka gye nga bogeza kubate ng'omulaba isiro w'obuwangwa byonna abirina ku myaka gye kitegeeza nti yesawe okubate ng'omuwamatu aso patenga kusunsulira ensonga awo ino kwatenga ibira tukute ku nsonga kirero tuli ku nsonga ya Tanzania onako olwalero za desawa mukage zake sizo onako olwalero amawulire okuva ku TBC Tanzania Broadcasting Corporation yaso dokwatenga vayo nga baita mchito baita ku Vice President w'eggwanga lya Tanzania manyidwa nga Samia Suluhu Hassan nabaye nagamba nti President we Tanzania Paul Magufuli afudde era avudde mu bulamu bw'ensi eno kuva 2015 mpaka omwaka ogubadde ogwaliro 2021 abadde president w'eggwanga lya Tanzania yavudde mu bulamu bw'ensi newankubadde nga ebibadde bitambuzibwa nti abadde mu ddwaliro erya Kenya nga ayina obulwadde obukimba ekimukuba embiriizi era nga buli olukya bamubika tugenze okutegeera olwaleero nga president Magufuli afudde kwandizaako nomuja nawe nange nesimye okuba naawe olunaku olwaleero obulamu Lamu tebandi badde bubi naye buli mwenyiike y'okufiirwa Magufuli. Omuntu yenna nga oli mufirika ng'oli muddugavu. Omuntu nga Magufuli okufa abasanyuka lwakuba tebamanyi Magufuli y'ani. Naye bw'oba omanyi Magufuli y'ani ofuna mwenyiike ku mutima. Oyinza obutategeera nnyo Magufuli ng'omuntu olw'obulamu bwe kuba tuli Tanzania. Naye n'otunuulira butunuulizi kaseera kakulangirira nti waliwo ekirwadde ekizze ekya COVID-19 ekiseera kyokka ekyo kimala gwe okutegeera kuizi Magufuli era Magufuli yakuba hit season gye yakola mu COVID muno wabula hit gye yakola teyagikola mu East Africa mokka teyagikola mu Africa mokka wabula yagikola mu nsi yonna ng'omu ku bapulezidenti abatone nnyo kusemazinga wa Africa abasobola okusimbira ekuuli ne bayimirirawo nga yagamba okuleka nga mazotegera kiki ekiri emabega w'ekirwadde kino ngenda kusalawo
bwebanga World Health Organization echakola kukunonyereza kuwa ekirwadde kino gye kyava bakugambye nti Wuhan ekirwadde gye kivudde. World Health Organization egenzeeyo mu kunoonyereza ekulaze nti ekirwadde tebakkiriza oba gye kyava. Ensi yonna esigadde awo mu kutangaala nga tetumanyi exactly kyavawa. Abachayina nabo bagamba nti balabira awo bagezaako kukola test mu mudo mu biki America erumiriza Abachayina China erumiriza Bamerika Amerika ya nabalabira nga tebikwatana kakati mwe ba president abalala ne mukiriza mangu okukola okusalawo kwammwe olwokutaasa okutaasa abantu naye nga tumanyi mbataasa oba mbanyika biri ebintu bibiri Magufuli bye yatunuulira okusalawo kwange kugenda kunyika ensi yange oba kugenda kubulula bantu bange nti teri kusaba ekyo kimu ye nagamba mujja kusaba kubanga mwetaga Katonda mukasera kanu gobeerera omuyinike wetaga Katonda buli muntu yenna ba anarchist bonna ekintu kyebasigalako nga bayimiridde kwe Katonda ne mu Uganda abayinike tuli bangi nange ndi omu kubo buli muntu muyinike atukesera naga meka tinenda kola nti Katonda kwekoze eki Magufuli n'abagamba COVID bwabaze nga sigala kutegeera yavudde wa ani yamukoze yabalina bigendererwa ki sigenda kuteeka nsi yange ku lockdown naye wano dakiika emu lwali kulangiza abaana bavudde ku masomero ye lockdown mujja kusoma naye mujja kugobereranga amateeka gano amatonotono munaabe mu ngalo tomanya nga yagamba tomanya era ekigambo Magufuli kye yagamba nti sigenda teeka nsi yange ku lockdown lwerumba olwamuse tukiriza nti ekibadde kisanyika omukambwe kyekyatte Magufuli okusinziirako ebibadde boogerwa batugamba nti abadde atawanyizibwa ekibadde ky'omutima for 10 years kitegeeza nti agenda n'okuyingira ku bukulembeze bw'eggwanga lya Tanzania ng'ekibadde kimugoya but lwaki tebayogererawo okutikka omusajja ng'oyo omuvunaanyizibwa ng'ogwo Magufuli okutikka omuntu ng'oyo ng'alina ekibadde ky'omutima ekimugoya alina omutikka omugugu gw'okubeera pulezidenti kitegeeza oba olinga amutadde ku musalaba ogugwanguya okumuggya mbulamu bw'ensi. Magufuli abadde dokita alina diguli esa true mu chemistry true ebyokisawo n'obujjanjabi nga alina kyabimanyiiko ekisinga true kukyabalala balina obukugu mu history era n'okugezesa abasawo b'abakugu panel of expert eriko abantu 10 n'abagamba nti COVID mwali kakati ngenda kuleeta samples zange muzigezese mulabe oba ndwadde n'agenda n'aleeta oil nga specimen A n'agenda n'agamba kankwate papaali nga specimen B n'ogamba nti kankwate kalimbwe w'enkoko nga specimen C ne mugenda ne mumukebera nga yenna alina COVID awo nebwoba nga gwe Magufuli ogamba wamma wange nina okuteekamu ku bulenki we yateerawo ku balwadde 5 plus yes n'agamba nti ekiba ki but ne paramenti n'agamba paramenti naye ekole ki esigale ng'ekola emirimu gyayo yadde nsaebaamu ebyobufuzi nga politics nti ayinda nga wano wetumina mu Uganda ne Magufuli owa kyama kya mapinduzi alina oludda olumuvuganya olwa Kyadema tekyadema bweba emuvuganya eteekawo ebintu ebitategeerekeka ng'era politician yenna bw'akola ki decision agikola nga akaluke Tanzania kagenda kuyinda tutuuye omwezi ogw'Oktoba wakati awo nga bagenda mu kulonda akola decision yeyo nti tewali COVID b'abantu balowooza nti kiri politiki naye tekyali politiki ye ayina ensonga ye ng'omuntu ngera bw'ogitunulamu n'ogiwa akadde okugirowoozaako olaba nga atuufu nga Magufuli sigamba mbigambo byange nti COVID taliyo naye ng'onaategeera ekintu gye kiraga osooka kumanya kyavaawa ekyo nzikiriza bemu ku bintu ebibonyaabonya mu nsi muno bati yali ani oyo eyawaayo yo okugamba nti kakule decision ng'eyo ng'ensi yonna evunamye anti Magufuli y'omu ku bakulembeze nakugamba Tanzania efaananira ddala abasajja abagenda ne batuula mu Manchester Conference nga basalawo nti Africa ebe independent nga yeekolera ku nsonga zaayo Magufuli karakitazi ze karakita za musajja mukulu president wa Ghana omugenzi kati awumule mirembe kubanga tumujjukirako ebigambo bingi nnyo tetujja kumwerabira tajja tuva mu maatu tajja tuva ku mitima bw'olaba speech zo sigala ogamba Ghana mu Afrika oli musajja nnyo abasajja abasatu mu Afrika abagenda ne bakiikirira eggwanga
ya Afrika abakuru ngatirina batemwa temwa yo musajjo yo munagana Dr. Kwame Nkrumah Dr. Kwame Nkrumah nagenda no musajja Jomo Kenyatta gwanga lya Kenya njaga no tunulire kati karakita za Kenyatta karakita za Kwame Nkrumah ze karakita za Magufuli za badinazo omuzungu amwesi gachitono Nyerere yagenda anyo Nyerere yagenda okay Atulaba sakona atugoberera ku Uganda byogere. Tugeza ko kubate atunulira obulamu bwa Kombe Magufuli mu kaseera kano. Twabo engeri gyageza ko kubatenga bambula mbwe nseno kirekawo igwange lya Tanzania kye tugeza ko kubatenga tugoberera ampuliriza. Magufuli ngajja. Kiki kye yali era kiki abantu kyolowooza nti kibamulabamu era ne kyatuukiriza. Kubanga we mwana tunulidde mu byogerwa bagamba yadde ffe twagala omusiga akasaawo oba akazigozigo mu mbeera bw'ekyo. Abadde musajja w'amaanyi Nkrumah Nkrumah Kenyatta tugeza okukwata but he was a dictator abadde munnakyemalira mu ngeri mwogendala ensi kyebadde mwogerako abamukwabo mugana kakalaamu mulimu kye bayita ebyobufuzi politician yaba politician ensonga yonna ng'eyogerwako munnabyabufuzi agyogera ine politiko we omuntu yenna ng'ensonga agyogerako economically era agyogerako ku ngeri yaki ya byansimbi kati abantu abamu baboogera ku Magufuli bamwogerako nga munnabyabufuzi nga nabo bannabyabufuzi Naye ne Magufuli ayina obulamu obwa bulijjo obw'omuntu gwe nga gwe kakala matali politician bw'omu mumanyiiko nga Magufuli. Kyekyo nakugamba nti enfuga yaffe ya Afrika yonna it was designed nga bw'eba bwe baba bagidizayininga. Era bakudizayiningira nti okuba dictator nfuga. Okuba ng'ofugira abantu democracy nayo nfuga. Era erambikiddwa. Tuli Westminster ebungereza gye badizayiningira ensi okuba ne constitution ng'ate bwobula constitution eba n'omukulembeze oba prime minister kati ate ina okuba ne leader of opposition byonna bidizayining bw'oba wemanga mwagala mirembe n'ensebere nungi ate lwaki muteekawo oludda oluwakanya luli Ate lwetondawo luli designed bwe bali badizayininga enfuga yaffe Africa buli mu mbeera tujja bbeera amawulire abatali opposition mpaayo ensi nti ensi y'egundi teyina constitution No. Yes. Mpaye nsingo gamba. Abote bayina lead of opposition. Kubanga kiriza na Uganda je twagale nyalinge kulibwa bakabaka. Tanzania yalinge kulibwa bakabaka. Rwanda Burundi. Zonensi. Kakati okuja wo bwa kabaka. Nakumaze okufuna yo bwa kabaka obugamba nti bulina okuba bwa kabaka obwamanyi mu nsi yonna nga bwe bwa kabaka bwa Bungereza. Obwagatto obugaso bwa kabaka obumu. Bono na buno okukola nti United Kingdom. Tujja kuddayo kibakinyumize bulungi United Kingdom tibagatta obwakabaka obw'enjawulo okukolamu obutya obumu naye buno bwaffe bwabanga buyimirirawo obumu tyobwakabaka bwa Buganda nga bweyimiridde obwomukama bw'obunyolo nga buyimiridde kakati bali bwe bamala okukuŋŋaanya buli obwabwe ne bagamba ffe tulina okuba n'ebyamaanyi n'ebyamagezi tukuŋŋaanye bali abalala tubanafuye ne baleeta enfuga eyo ne bagidizayininga naffe tuli wansi wa nnabakyala wa Bungereza mu nsi zaafuga mwetuli kakitegeeza tetubangako independent Tanzania tebanga ko independent, Kenya tebanga ko independent, bena batufuga. Na ye agezako okwesi matula. Na agezako okuwakanya enteekateeka za bakama be zibamuwa. Bwe batamujja ko buyambi bwe bamuwa, bwe balabanga jagumira eky'okumujja ko buyambi bateekawo embeera yonna. Kyekya tute Magufuli. Wow. Nti NSA na family olamanga bobera ne tate waka. Tate waka tasobola kubuuza abaana nti munaali aki leero. Ye yamanyi kye munaalya mulabirawo ne maama oluusi abatamanyi kakati ba pulezidenti abatufuga bamaama asobola okugira taata kyaleese maama kyakolaki lwakuba nti ate n'abakulembeze ate bwe bagira ate ne batakola bataata bamaama batufu kye bakola ate ne bakukusaako obulala ate ne batwala ewaabwe gye babazaala baabwe nabe bulungi neeba nga pulobulemu Magufuli ajja kubukulembeze ajja mubukulembeze twagala tukwawule wakati wa 2015 bwajjira mu Oktoba elada bwe yalangirirwa nga omukulembeze gwange lya Tanzania tugezeeko okuddayo kyemabega ekisooka tyakwata mu constitution yasanga ensavu mu musanvu yagireka nga bwe yakolaki nga bwe yali nagamba constitution sigala jikwatako wala bya babaka ba parliament nga bamufukaminga bagenze bamugamba taata twagala tukwegayiridde nnyo ekisanya kino bwe kiggwako tukole nongoosolesa mu ssemateeka otukwate muno mulundi bwe yawangulira bagamba nti kati kaafuga kino kino kyatwala kibadde emyaka ebiri ebisanya bibiri ngakita kyetubadde ensi kyebadde etunuulidde ne constitution yaabwe kyegamba abadde akyagala yakyagala
No, abadde atayagala constitution ireme kwati kwako. Wafiride. Abadde ngatanaba kukiriza kuchusa. Ngayagala ebisanja bibiri kwagende. Nga constitution yagisanga boyagala isigale. Ngofuka ebisanja bibiri. Kibadde kina happening. No genda. Ya kibadde kigenda kubira. Ntebe ngawe woma. Ntebe woma. Naye abadde yasazeewo. Si kakati obuzibu bwali nobo. Era bwebo obuzibu wano kasito oba ku track entufu gyoyina okuba. Lwaki kagambe bwe yajja naye yagituusa. Lwaki baakola bati. Lwaki ne Kenya baagikuttemu. Yadde nti president osigala ng'olina ofuga ebisanja oba bibiri nga by'okomako. Naye kati ate president abaddeko kati ate mu ssemateeka akolemu akawaayiro nga teyeesibira wala ng'abeera awo kumpi. Osegere nga yeesibira awo kumpi naye biri ng'omala okuba president bw'obaako n'ogenda. Nobera bwezi nti yaliko president naye kati era yeesetengedde obufu omu constitution bw'anaafuniraku ssente. Ekyali kugundi, ekyali kugundi oli yali agaba supreme leader. Magufuli tumuwe credit kubanga wano mu East Africa abadde kyakulabirako kinene. Era ne bano bennyininnyini banne bakaguta, bakenyatta, bandayishimiye, bakagame babadde bamutya. Ngasalawo ebintu ng'olaba asazeewo ekintu. Naishimiye ye abadde akyali mupya nnyo obo. Nanti naye okuba omukere kimugaana kutunuulira baali naye abadde mwera kutunuulira atya. Mana abasajja bagenda okujjamba obufuzi nga bamanyi bannaabwe nti gundi akola atya. Kati ekikubawo ya Muluto wali eri e Kenya kubanga akolagana ne Museveni wa. Era ensonga lwaki yaggibwa ku lukalala lw'abanaabeera ba pulezidenti. Irimo ng'ebya Nyerere weyabeera nti mu Uganda njagala muguni, mu Tanzania njagala muguni, ata muguni mu Kenya bwekyo. Bwe baakitegeera nti President Museveni olukati ani ajjamu ennaku zino. Muki? Akujjamu n'agamba nti njagala mu lukalala luno njagala muguni Kagame, njagala muguni nga wekyali nga ku Nyerere ng'asalawo. Kaakati essaawa eno, President Uhuru Kenyatta bw'ata, Odinga jadda. Olwanyi eki designing. Bwe nyinji ba designing. Ebiseera biri eri. Kirikye nakugambye nti ng'obudde ku family eya waggulu eri ey'abazungu etutwala ffenna. Waliwo family kati taata, maama ono ye maama. Abako president kati nga Museveni nti ye maama wano ewaffe. Kati okuba maama nga ye alina engeri gy'atulamu ne banne basalewo abaana bano yadde taata aleese ennyama tufumbeko kilo mmeka. Kakati kyekiri ewa. E Kenya kyekiri, Uganda kyekiri, Tanzania. Ne Kenya waliwo gwe bagamba nti olwo avaako n'ennaku. Bwe tuba yini waabwe owe Kenya Owino Babu Paulo. Bwe kye baamukola baamuleeta ku lukalala ne bamussa mu kifo kya Owino gundi we yali alina okubeera. Ani Odinga? Ono vice president kati ani? Abatirinya bwe limva mu mutwe. Owe Kenya. Owe Kenya. Sirairo Odinga. Odinga ng'amaze okuvaako. Paulo Babu Owino gwe njogerako. Baamuleeta ne bamussa mu kifo awali wagenda okubeera. Ono pulezidenti yaddako ku gundi kwaliko kati. Pulezidenti Uhuru Kenyatta aliko. Gw'avaako. Ekisanja kye nga kiweddeko kino kyatambuza. Odinga. Laira yagenda okuddako. Kati bw'avaako. William Ruto yali alina okuddawo. Nga pulezidenti ayimiridde. Semana bache nkunyonyolo kitegeere. Ah soko kidde mulungi. Soko kitegeere. Nga otunudde wano bulungi. Yes. Ba designing abuyeba. E Kenya. President Uhuru Kenyatta bwavaako. Aliko kati. Odinga yaddako. Nga kati ye vice sawe. Kakati gwe kipande ntoba vice oba ne byandibadde nga lead of opposition. Abadde alina okwata. Yaddako kwata. Kakati bw'anaavaako oluli kibadde nti William Ruto kati nga vice president wa Uhuru Kenyatta kuba kati ye vice. Mu lead of opposition. Mweno gavumenti eri mu Kenya ya leero. Aliko nga vice president ye William Ruto. Ye yandibadde ow'enkizo kukuddirira president ono ng'avuddeko. Uhuru Kenyatta. Naye kati baadizayininga ne bakimujjako olw'okubanga alina ekkobaani ne president Museveni. Bwe bakizuula. Anti lwaki? Nti bo baakimanya nti president Museveni alina enteekateeka y'okugatta East Africa. Which is okay. Nga watugamba. Which is okay kukugwe ne kuye nga ye president. Naye nga which is not okay ku president we Kenya ne government ye Kenya. Era bo bwe baategeera nti ono alina ekkobaane n'ono. Ne bagamba kati ono bw'anaafuuka president e Kenya wajja kubaawo olukwesikwesi. Ono president weno lwajja okukola okugonza mangu eri. Egatte. Bagatte mangu. Kati kombo kati ono tumuggyewo tumuwandula eri. Ne baddira Bobi Wine waabwe yali ow'obulabe ow'amaanyi eyajja. Nakugamba wano waliwo abalenzi abajja mu Africa nga bazibu. Kyagulanyi Ssentamu yajja nga muzibu nga tolina solution gy'oli tolina lijoyeza mwana olingamu ng'ayagaddwa lijimu omulembe gumwagadde. E Kenya nga bwe tulina Bobi Wine baafuna Babu Owino Paulo naye najja n'akyankalanya Julius Malema n'akyankalanya mu ggwanga lya South Africa. Nelson Chamisa
Zimbabwe nakola kachabu bajanga bazze kati bete nya kibakola nafuna solution yani ya Paul Babo wino ne bamugamba jangu era bamujja ne mukomeranga bamukuttu lwa lwa fujo lya kola mwawo ne bamugamba tokujjayo obadde ogana tupokere ekyobulabe kakati twagaloje nze bwe marufuga nganze uhuru Kenyatta odinga naye ngajja kwa malagoddewo yeso nalachi bamukakanya echali maba nokufunira kyagulanyi solution era bwe ne bafunanga solution nje basobola okukola n'okwa advising a president kwe kuwamba abantu n'okuttu abantu kyesirowooza nti esobola okuba solution y'ensi ng'etegenda kukoma nca kubanga Uganda yatandika dere kyagenda munsi mulundi guno kyembadde njagala okugya ekifaananyi nti tekikyalinga ekyalingawo Nyerere Nyerere we yatulangawo katugeze mu biseera bya Obote we yakolawo Obote 2 bali bagenda okomyawo Museveni yali atesepese yokulowooza nti yajja ne bamugamba nti awo kyali mutoka tugira tuzaayo okwono katono mu biseera ebyo byobote tuwe yakomerawo nga amini akyabatwala nga yasalawo nti kanzizeewo ono kanzizeewo ono kanzizeewo mu nsi ez'enjawulo mbadde manyi nti mu kaseera kano nti waliwo pulezidenti kati yeefudde nga Nyerere bwe yabeeranga mu biseera biri nti yalonda ekyenjawulo ekyaliwo wakati wa Nyerere oyo n'ebiseera bino kyabasajja abo baali boogeranga nga bali zoninga nga bazimba abantu nga bazimba baaliranga abakulembeze abenca you mean nti mu East Africa mu nsi zetumanye ziri mu East Africa Museveni kaya buyinga ekintu kya East Africa Community okubeeranga zegasi president yomu kuba kigula naye nga ensonga zitaziteeka ku mmeeza kumanya bigendererwa biri munda kitegerekeka nabalala balina endowooza yemu tewali ali openi kulaga ya munne era kyekimu we baali bajogoba wano amini nga bamutwala Obote yali Tanzania ngajja bakubaani bakuba amini ne Museveni yali Tanzania bajje bakubeki nga kyebateesaako era kyebakkanyangako kyali ekintu kimu tugende tukuba amini tumukole ki naye nga tebateesa ku ani anaafuga nga tumaze okumukuba so baateesanga nti tugende tumukuba aveeko naye nga bwoleeta ekirowoozo kakati ani anaafuga nga tumaze omukuba kati bakikubaganya kati Nyerere najja na kati kyekimu kyekiri wano kati Afrika leero mu East Africa so wali abasajja abo baaliranga kwegatta nete wali tewali aleeta nsonga ze biki ebiri emabega mu kwegatta bwe twateekawo omukogo gwa East African Community birungi ki ebivuddemu gwakomawo gutambula gutya ono Rwanda bwasimbira Uganda ekkuuli ate Kenya naye n'asimbira gundi ekkuuli ate Tanzania lwakuba nti tubadde ne diiru yaffe ey'amafuta nti azipayipo zaffe wezijja nezifulumamu wano tusima amafuta gaffe oyiba ne kiba nga kitambula bweki nabo ngolaba enkolagana ebaawo lwakubanga bizinesi leeta amafuta kati ompa mmeka nange okuyisa muno payipo tinja kuwa miliyoni 8 tika tusayininge naye eyo bizinesi ebisigadde saagala kumanya enkulembera obukulembeze bwa Uganda obukulembeze bwa Kenya n'obukulembeze bwa Rwanda n'obukulembeze bwa Tanzania n'obwa Burundi bwonna tekuli kufanagana na bwa bulala kati tuli mu East Africa naye bwonna bwanjawulo atulaba saako n'atugoberera ku Uganda byogere webale nnyo webalire ddala agamba nti tuleeta abantu b'otasubira kuba ate nga bavaamu ebintu by'amagezi oba b'otasubira kuba ate nga balina ekintu kyebasobola okukwata bakugattako but tubaleeta lwa nsonga nti nze ŋŋendo batunuulira nga balinamu akantu kyebasobola okukwata nga bagattako ery'eggwanga lyaffe Uganda mu mbeera bwetyo okufa kwa Pulezidenti John Pombe Magufuli kulina kyekugatta era kyekutegeeza ku nsi yaffe Uganda let's assume naffe gwe tulina Ssekatonda asolokera ku macha from nowhere katula n'amujjulula nga naffe tukyali mu matigga bwetu tiyote tumanyi semateeka egambe etya omuntu wabanga avuddeko like that ki ekiddako like ekiri mu ggwanga erya Tanzania Tanzania mu kaseera kano yinza okubanga tumanyi nti Samia Sululu Hassan yinza okubanga yaddako okusinga constitution nga bwegamba but chama cha mapinduzi ekibiina ekitwala ekibaddemu omukulu amanyiddwa nga Pombe Magufuli kinakkiriza Samia era banaamutwalanga omukulembeze anaddako okutwala ebisa ekisanja kino eky'emyaka etaano kigweko nga Samia ye mupulezidenti w'eggwanga erya Tanzania oba waliwo akakumbagana akagenda mumaaso kakati okwawukanako ku Uganda nja kuteekawo nnyo Uganda kuba ensi yange teri asobola kuginzija mu kuba yange era mwengendo fiira era mwebajja okunzi ssemateeka waffe ayogera kirala ne ssemateeka wa Tanzania ayogera kirala kwani ayinza okudda mu ntebe singa omukulembeze abaddewo ava mu bukulembeze nga waliwo ensonga yonna oba atabusa omutwe kubayo Tanzania yasooka kulambika singa omukulembeze agwa eddalu natandika okwogera ebitakwatagana ne baleeta abakugu kumi
bebasika kasanti bakugu nebeke nenyo mukogo nebachizula anti dalunu yavudde buluma yes. Tagenda kuddako obanga ali mukoma obanga ali mukoma nebilala bwebito awo ngabagenda bajja yose mateka wabo wensambu mu musango ngabamu bikula lunyiriri kulunyiriri bwebato okakuka ku article eyeetongodde ennyingo na mateka agonda abantu betagagayika waliwo ennyingo ebeeyimiridde ennyingo yongayo naye yetengedde tekwate wako tesangulwa eyo yimiriddago mulimu ennyingo nga ne wano mu Uganda nga eyimiridde tekwatibwako ne wabawo ennyingo nga ye yina okubanga ekubaganyizibwako ebirowoozo era mu constitution kibeeramu nti eyo erikolebwangako ennongoozi nga singa walibaawo kino naye ne wabaawo eyo nga yo yo nebo miremera mirembe ejja kusigala bwe nga eya Tanzania kati Tanzania ennyingo ya 37 naye ate akawaayiro namba 2 ennyingo eya 37 akawaayiro namba 2 neyo waleeta paapa tekyusibwa tomanya naye wano wetuli keka afudeyo ne kalambika ne kalambulula era keka wa vice president abaddewo ngondo president abaddewo naye abadde omumyukawo okeka mufuulo okuba keka muwa obuyinza bwonna weka mwogerera kuba mukyalo oba mwami keka muwa obuyinza nti singa president Magufuli ogenze weera bawumula mirembe taata tujja kusangayo wumula mirembe ani akuddira mbigere semateeka ennyingo 35 akawayirako kubiri kagamba nti bwebana amalanga okwekkaanya nti ddala kituufu omukulembeze abaddeko afunye obuzibu alwadde nga takyasobola kuddangula omutwe gutabuse oboolyawo n'okugenda emagombe nga bwe kiri ku Tanzania olwaleero kalambika ne kagamba nti kakati nga bamaze okutuula wajja kubangawo okutuula nga kye kituula paramenti ejja kutuula eya ggwanga lya Tanzania era egenda kutuula bwemala okutuula tekola nongoosereza tekola ki ewe oyo abadde vice president w'oyo abadde omukulembeze obuyinza okutambuliza ekisanja kye paka wekiggwako jukira nti Magufuli yalangirira mwezi gwali gwa November yali gwali mwezi ki gweyalangirirwamu kubanga okulonda kwali mu October Era mu mwezi gwe 11 tugenda mu December nalangirirwa so atambuddeko emyezi giri okuva mu mwezi ogwa November abatanaweza mwaka ate tanaweza ate n'emyezi omukaaga bala myezi etaano nga abadde president he was strong the guy abadde strong nnyo nga ageza kubatenga omulaba abadde strong wamulaba nga akola ne pressure na ko video oyo enkolagana wakati wa Pombe Magufuli ne Samia ebadde wa ebadde nnungi nnyo enkolagana ya president Magufuli n'omumyuka we Hassan Samia ebadde nnungi nnyo era kino tukirabira wa tukirabira emabega nga covid yakamala okutuuka bwati covid bwamala okutuuka paramenti yabwe erimu ababaka abawira ddala 3 abantu ffe tuli 5 eno nkuyanja era bajja tuuka ekiseera nga batuula mu lwera nga ne wano mukava tewakyaliwe bajja naye ababaka ebisatu mwete namu abasatu nga ye Magufuli alinako ababaka 2 8 nga bali ku lwa chama cha mapinduzi ababe kati Chadema naye badde ne position ni Chadema era ye yamanye ina ababaka nkaga nenga tunduli tali na mugwanga yabera era nga ono omusajja Magufuli nga akimanyi nti ono omwana bamukozesa tundu bamukolera bagamba ono lusu ono tundu lusu ono bamuwa buwibi sikuli kuli bamugamba agenda okole kino genda okole kino kakati nga talina bilivu mwoli omwana kubanga lwaki nti Tanzania okuvanga etandika okugendera ku basajja bamwali mukamale genyerere balina ekintu kyabwe bazimba nga bakulembeza abanagenda nga baddawo kyovula bera ebiseera ebisinga babadde nga bapresident nga yaddako abadde vice nga ate yaddako abadde nga president yaddako ne Kenya kyayagala okuba ne kati bakibuddemu lwa William Ruto ng'ayagala okuwekobaana ne Museveni kuba munywanyi wajjayo n'ekiro ne bateesa ne boogera bwe bakigwamuvu ne bakimukubamu nakugamba bwobanga okola ekintu osooka nga neweebuuza ki ekiri emabega waakyo totunuuliranga ekintu kyonna nga nekiwa endowooza emu kirina kubanga kirina endowooza ebbiri n'okudda waggulu igwe teweebuuza lwaki wakati okufa kwa Magufuli kutunuulire ng'okufa kwa Muzaata abazima baguyita Muyirima engo baakugambanga nti omuyirima engo yatambuliranga nnyo muti mukizikiza omuyirima negutwala engo kakati ne wano kyekyo nti kakati covid gwafuuse muyiri makisikiriza abantu mwe bagenda okola ki okuyita nti Muzaata bamukutte teri mwana we kuddamu kumulaba kubanga yalwadde ki covid naye ng'ate yalwalidde waka we bamugye nti yalwadde ki naye ate abantu be ne babagaana n'okumusemberera ate nabo ne watabaawo mulala afa nti yafudde ki nasuze ne mukazi wange nga kulina covid
Which number ya for the COVID? Is there a thing I see now for your dating on that one day? Take the day. Kakati and those yoku with the Mabuku Yaba deny. In the castaway, it seems to not you when those yoku with it. Boba Bulabe, they are about to kill it with them. Where to Enkola Ghana ya president owa Uganda owa Tanzania yeah. ne vice president enkola Ghana ya Samia nabe taba mukubakungu bali mukibina cha chama cha mapinduzi kakati chama cha mapinduzi ezimu ku nsongezi kune chama cha mapinduzi okuva ebanga ne banga ye mazewo chechali mawa ne wafu kubao mubibina bitumanya era chama cha mapinduzi Tanzania ya amani okusinga opposition Iti yo ya tegeira obukulembeze leadership leadership okuba mukulembeze oyina kolera kyabantu okulembera Magufuli bali bamutekeke linya lya buludoza yes womo kwabo nategeera ni banga yali omo kwabo bali basibukula enguzi na bichinga ye ngatabi kola tasanga nga mumalili vera bo yajja mukulembeze yajjanga mukambu kati oli asobola kunyonyola nti abade dictator bwe ba dictatorship nga yenfuga designing eyo ye bawo abo ba communist abo ba socialist ezo design zaabo kulembeze ne waliwo omuntu ajja enkola zonanga aziraba ne nasayo na gamaze eno nja kuje yambisa ako katono neno katono neno katono mugwanga ya Tanzania na radio ya constitution yao nga bofuko omukulembeze kugana okusembeza abantu bo kulusegere mu family yo okubawe bifo mu government mchala wa Magufuli tabade mu government Kakati, okubera mu government, kiri ebintu birala bimeka? Bibiri. Kankwe ekyokulabirako. Waliwo wano ekintu ekitambula wano ngaffe mu Uganda. Ne bagamba gundi yawa gundi omulimu kubanga wagwanga gundi. Kisoboka okufuna omulimu kubanga ogulinamu obukugu. Nga bw'ogusomanga era bwe tutunuulira abantu omukaaga abazi. Nga bw'osinga. Magufuli abadde musomesa n'omukyala ali musomesa. Bakuleese means of education. Ojja kusobola. N'osanga ensi emu nga minister omubeezi ow'ebyenjigiriza ng'ate ye yansanya okuba minisita omujjuvu ow'ebyenjigiriza kitegereka kye nkugamba nekibanga tewaliwo nti ow'ekibogwe ate yakulembera ti minisita ow'ebyobulamu ono akisinga kwoli naye ate lwaki oli gwe bawadde ekifo okitegeera kwegamba nekibanga kitankanibwa so akawaayiro kali kakirambika bulungi nnyo era ne kagenda nga kakawansi ne kakugamba nti wabula asobola okuwebwa singa kinaazuulwanga nti kino kijja kubanga bwe kiti ne bwe kiti ekyo kye tunyala abantu bakitegeere bulungi baleme kulowooza nti iyi ate Magufuli okubanga mukyala we ky'ogamba nti ye mu famire ye temubadde mu bantu bajja ne bakolaayoke mabega katono eri omuntu eyakatwega atako ku Uganda byogere twagala tuddeyoko tulabe ku rise eya John Magufuli okujja mu byobufuzi bye Tanzania ajja atya okujja kwa Magufuli botunuulira enkulembera ya n'abakulembeza enzimba gye babazimbamu Magufuli ye muntu eyajja nga tasoose kugamba nti abadde vice president naye ngaali wa Benjamin Mkapa oba abadde gundi wa Ali Hassan Mwinyi oba ye bibadde nga bitambula nga ye ali mu kusoma ngasoma bya busawo bye na bya kikugu naye politics okujja okumuyingiramu nga bw'obeera awo kakati Kyagulanyi nze nja kuwanya example zaffe ezawano Kyagulanyi abadde muyimbi ngera muyita musubuzi muna business alina bikiye na biki naye okujja okufuuka politician kati kwatumbali ama politician kati betulina mu Uganda ate abaamaanyi yavudde from nowhere Magufuli yaliko member of parliament mu 1995 yes yaliko naye nga tali nya active nnyo nga ebintu byabikola nga abikola ng'omusajja aza gono nkoleka ebifo bya ba ministry zezenja naye nga mukubimuwa nga tabitwala nyonga akola kyateekeddwa kola ng'enfuga ya bubwegi nnono sinti abaliko vice president naye abadde minister abadde omunene n'okuvira ddala mu masomero ng'asoma ng'abeera head prefect ngera omukulembeze abasinga tugeyo wansi ne tugenda nga tukola ki nga twambuka naye omuzimu gw'okufuuka president tegwali kumpi nnyo n'ogw'abantu abaali baagala okufuuka nadala mu kibiina but eyo feba ya naye mukutunula bwe bati nga tunuulira nga president Museveni bwanagamba naye mweni alemu kakati mweni alemu wana ani gwensobola okuleeta naddu lyajja naddu lyo yajja kusobola naye nga abaddenga muuko abadde muuko naye nga talina hit nga bamufuula nampa hali awo bwato hiti bwe yajja yagikuba lumuye kuba bamubulesinga ne bamuteekako omukono ne bamugamba kati tuwadde omukono mwana waffe katugegeene amaanyi gonna ekibiina nekigamuwa kubanga ekibiina kyo kyolede kyo kirina amaanyi ekibiina kyo ngakyo opposition yeri
Nafundu Russo just ageza ko kubadiriza mukoro ngabwe kiri tikitize design bamukubira ki amasasi wabanga tasi wa amanyi anti kakati kankubulire ekintu kino kitegeere data wo asobola kukubola okukola ebikyamu ngana babisobola oletera banno obuzibu muli abaana ana gw'oli omugo oleeta obulabi oyagala obba ekyapa okitwale naye ogenda kulumya bantu bonna mu famire kakati kyekyali ku Russo okuva mu ggwanga n'asooka agenda mu ggwanga nsi n'akomangawo mu kampeyini n'amala emyaka esatu n'adda ng'amanyi wakola emyaka ebiri agenda avuganye tekireeterako okunafuya kw'ekibiina kyabo kibakulembeze kya Kyaddema oba oliawo ekibiina tava mu ggwanga ebiseera ebisinga Kyaddema si kuginafuya bunafuya ye oledde era ninafuya singa bamuwa omwanga singa tebamuteekako tuleeti eyo okubeera nga bamukuba amasasi n'ati eggwanga lye olowooza singa Kyaddema eribudde mugandange ebyobufuzi byo biba bya bufuzi ebyobufuzi nga byo ng'ovudde ku constitution waliwo ebikolebwa nga byo biri against constitution kitegeereke nti constitution tekkiriza kubba bululu naye nga okubeerawo mulina kubukka kiri bweru wa constitution naye nga mulina okukikola political science bwomusoma nkulaga waliwo omukulembeze waakkirizibwa okulaba nga osobola okutaakiriza ebigendererwa okyogedde mpolampola ate nga totunudde mu byobufuzi osoma political science mulimu w'osoma nga bakulaga nti omukulembeze yenna okubeera omukulembeze waliwo lukyetaagisa okutta nga bw'oba tose tusobola kubeera mukulembeze ngaoyogera kyogera confidenti re nga yaani oyo ye Katonda nga ogwo muntu nga muntu munno n'abazungu bakibaina kugamba ebintu ebisinga kati kankwe ekyokulabirako bwe twali e Manchester Conference mu 1985 nga abasajja batudde bagamba naffe ngaffe abaddugavu twagala okufuna obwetwaze ewaffe ngaffe abafirika bankwama enkuluma nga basazeewo bakole ki bajje era bwe baavayo 1985 ensi za Africa zitandika okutandika okujja nga zifuna obuki obwetwaze kati tutandikira 5-8 waliwo nga agwekereza bali nabo bali bakyali mubiri bo bagamba naffe katufune bagamba kakati naffe biki ebyaba w'amaanyi nabo ebyaba w'amaanyi bye baatunuulira edda isitole wa Europe okuva gy'avudde yonna yonna nayo baabalina entalo nga tebakwatagana Europe ng'evuddemu ekiki banapoliyoni mubasomye mubalabye entalo ziringa ntalo kati abaddugavu bano baagenda ne batandika okufuna beekunyweza ne beekwata kubanga bajjibweno ekyo kimanyi kyamerika eri amerika kubanga afirika Europe eri Europe kubanga afirika asia eri asia kubanga afirika ekyo kimanyi nti amakkati g'abafirika wano gaatwalibwa mu nsi z'abeeru okufuula ezo ensi kye ziri kati era toddaawo n'ogenda mu amerika n'obasinza waliyo emizimu gy'abajjajjaba abali eyo be babatwalanga abaddu babayigiriza ebintu ebimu ne babiyiga eri n'okubikola obugunjufu kati byonna be balaba baabijja eno waffe be balabirako kakati mbadde nkolagana mu etaano abasajja abafirika bagenze batudde Manchester olutuulo olwokutaano lwasalawo nti abaddugavu nabo bakoleki beefube bamalize bakole pan africans ngaba Pan-Africans sabu betuogerako bwe batula bwe bati ne bavaayo n'ekirowoozo ekyo ng'abasajja babagambye abazibu kale mafu tetulina buzibu baba weesa ddyo nga babajjisaako kuno awo nti abakulembeze bonna bonna abaasooka okuteekawo enkola y'okufuna independence mu nsi bali ababa bwe bajjanga ne babejjira benyininyini ababagamba mwefuge tubakkiriza bo bennyini nga bajja nebe bakolaki ne babebejjirako bwe bakolanga engeri yonna esobola okujjako nga berimbise mu mirembe nekigaana nga bateekawo embeera eya force ng'okukuttibwa ngenda kuwa ebyokulabirako okoza pulezidenti w'eggana Kwame Nkrumah yali alina kufiira mu ekyo kiseera enfaayo wagimanya Emmuli Lumumba Patrice owa Congo Democratic Republic of Congo enfaayo wagimanya batuuke n'okubanga kati erinnyo erinnyo omulambo gwabo na tetumanyi gye guli naye erinnyo Belgium tugigamba leeta erinnyo tuliziike kubanga ddo twaliraba nga mumukubye essasi erinnyo ligudde wali mumukubye ennyondo erinnyo ligudde erinnyo tulirabye era ndowooza wakiraba emabegaawo nga abasajja abakongo bagamba tutuleetera erinnyo Kabaka Leopard taata bwe wali mu nteekateeka zino yadde naawe wafa naye erinnyo lyaffe mulireete tuziike ku ki ng'ogiyita mirembe naye yali Leopard musajja munaddiini nnyo si mirembe kakati obukulembeze bwaffe budizayininge ezo ensi ziyina mwaka obuntu ng'abakulembeze baazo balimwaka obuntu ze ziyina enjawulo ku ndala Magufuli mubalira ku basajja ab'amaanyi abyokulabirako nga bwe twandibadde n'abasajja ba Lumumba
Ngatubuli kwa wajango kukwata nela nyiga, kiwala jaku
bokuwe ndulu kolaba ne miliba no mu Buganda mu difuddeko kati ani anyiga temuchawa ngungundi ani anyiga awali wabanyizi na yomu nyizi bokuwa ngendulu nga mune iba bamulumba no kube ndulu Mwje munda sene ima nga jama angu, leka tibaji kube nuru na asigala nga tazi. Magufuliti ya fude mwade wano, wali ainecha ayamu nga. Kale COVID ya mnize, anti COVID. Nareka tisije chiri oche bogina, COVID ya kuzeji, COVID ya nize. Iye, ila COVID ya nize oyo. Ha, ya muha. COVID, aya. COVID ya nize, na yetu na agama. Nero wachi mtekanga wa chidu, abulika sede ni mtekanga wa okote. Wati kakati ze sinina barua ya. Tasa wuna kufaa kochi. Sina post, mwote mulipoti sina jitu nulako. Mune woyafa. Ne ya jikola. Mbunzize woyafa. Ne ya jikola. Waliwo umelibani. Ne ya keme domu, kwa dokito ya kola post, mwote mune isi mumanyi. Mwote wabaya bade mtu, upoba ya bade mula. Iye kakati ze sinzile kochi. Wanozira bakti, gundi ya badagi nze kobweni. Kadi ya kare. Eroge na lebe vitinga nanti ya fudechi nti omutima gwesibi. Ye mutima era bade na goba tuga amanja bade na goku maliba. Eroge na kutunulya kino kugamba amauli de gawa nuga genda kogera kirala. Nage Kenya gogera kirala, nage Tanzania gogera kirala. Naye nga nigo tulina kujja ko information mutu. Information ne tufu mujja kujiraba. Bye bina bintu ebitusumbu wa munsi abantu ne bagamba olulufumo. Conspiracy yegundi eyo eyo. Dala kyali kiki ekyo. Kakati bye bina ebiri wano. Ngana wano we banakugamba nti kituufu. Minister, katika wa shemi yaka na mmasu, kapa kugamba. Nti mumako, kwenye kumebili mwa ugumweyo, mumazo ugo kusatu, ama huli legadi anga gaga manti, yali minister vyo vula mumu kwanga Uganda, jenu uta chenge, gaga manti, ya gemebwa, wavula vane bagamba, buti ya gemebwa, wavula vane takaiso mwekati. Kakati, uchilaba echo, wavade mungu uchilaba, nekati sawi no ina, wavu kakafuchi, ya gema te ya gema. Uchitegete, kakati, tuwe ila mwuse, fana nako gwecho, nga, echitufu na mazima, tetubi awula naye tugenda kwogera nga kituufu amazima tugaleke kuba ensi kyo kyeyagala kyeki eyagala kituufu ne amazima go tujanga galekayo Simon siyagala tumalirize ku nsonga ya yengeri abaminista prime minister ne abantu abakungu mu government ya Tanzania gye bakutemu obulwadde bwa Paul Magufuli nako 14 basazeewo bakungu bagire president nabo kino bera nabo kino okubera bendera ziri wakati ebiziro bya singa mukiba abatwagala ku parliament abatulabira mu gwanga lya Tanzania mwena either mu na Uganda oba mu Tanzania mbanange tunyoleddwa wamu namwe era kibi kibi Swahili tetulumanyi nani badde njogera mu Swahili nemba kubuza Magufuli kitalo nnyo Magufuli wabudde tewajja kudda humu lala kati tusalo tusalo no vice president asobola okubera ebidawo tebyankana nkananga naye oli mukyala tusabe busabe Africa East Africa efiriddwa omuntu tufiriddwa omuntu ekyokulabirako ekituufu ekyokulabirako ekirungi era kibale kyakulabirako kirungi eri n'abakulembeze baffe mu East Africa ebisanja mu kisenge bakkiririza mu kisenge wano nga tebakola ki era gwe n'ogaana ekisanja binogaa nti ebisanja bijo bimala temunyongera nga yeka yakivaamu abalanga bo bayaayana nti twongereyo ne wano baagikwata mu ati kati mwagala ava ku myaka etaano atemudde ku musanvu okiraba bulungi byandiba kale kufuga omukaaga nga tugikutteeko oba munaana okumulyakiddako nayo mulinde nno bajja gyongeza paalamenti erina baka 2527 ejjatuulako mu lwera ate bwendeserera n'ebyalo era nabyo bizibu nayo mboozi nnamba eyina anyway onawamuyita Simon Peter Sabakaaki yerinnya limumumanyi nze kakala mu the answer yomu ku bantu abatuula wansi ne bakola analysis ku bintu ebigenda mu maaso era ebiseera ebisinga tujja kuba tuwegattangako ensonga ya Tanzania etandise leero naye ekyagenda mu maaso enyuma kutandikira gyetandikira yatujjafunayo kaka kati kyenjagala onkolere njagala ogende ku comment section yaawe emboozi ye engeje floyinze mukyenjagala ontandikire ogambe nti tukwateko ku nsonga bweti era tukwateko ku nsonga bweti kyona mpeereza kyonna njagezaako kubatenga nti mutegeeza era si okwate nga kikuleetera nga bwe kino okwate nga kibeera ebyaddala kyayogerako mbye kakasa is a good researcher muwabudde asi okwate ekintu nga kikunywayo kino okwate akitambula but kitalo nnyo kitalo ddala ery'eggwanga erya Tanzania mukyatuuseewo subscribe to Uganda Byogere tuli naawe